Bachara baba nonya kubukede TV1 nga babo gidwa Harris International Limited abakozi bali hamukola fun time ni WhatsApp bana Uganda mwena abanyo soda wa fe tubategeza antichari kutata aganyizwa mumiwendo j- Erinya lyange bampita Jessica Nanyanzi nzali wa bombo era gye nkolera emirimu gyange ndi business woman nina emyaka 35 nonya omubezi owokunkuma ennaku zange zonna ez'oluberera ng'ayina bino wammanga njagala omwami nga tayina mukyala tayina mwana ng'ayina omulimu ayina emmotoka ayina ettaka ng'ayina amaka ng'ayina obusobozi obunansasula ewaffe n'okunkuba embaga ndi mukyala mulokole habat ogulingo ogwa devu ne radika kakati nga onekedde mu kyambala ekyo kati ndi mukyala mwambazi nawo ndaba eke kanyirirako olabika nga omuyisiramu nedda siri muyisiramu ndi mukyala muliko bahaji ati batera okwambala bwe batyo ze nyambadde kiyindi Gwe musono ogwo. Gwe musono. Bane omuhabati oba otegeeza ki? Gwe mukwano. Omunyikivu. Ogw'ekimemete. Gwe gufaanana gutyo ogwo. Banaye. Omukwano ogwo. Omukwano gwe ntegeeza nga amanyi omukwano okuva Kagera akannaswe. Paka kuluviri olusembayo kwe gamba nze wemanyi wenkoma ate iye njagala ye wabatandikira gwanze nnyo kigambo mukwano kimanyi bulungi nnyo ate era bwe tubeera nga tuli mukwano omusajja mba muwa eddembe gwonna nga bwagwetaaga ye bwawulira bwagwetaaga buli kyanaabanga awulira tinjagala okole kino nga kyenkola abakazi bagamba nti bagamba nti mumanyi okkuba abasajja emigongo bannange ekyo tekisoboka ku saidi yange ekyo sikisobolera ddala kubanga ebbanga lye mmaze nga ndi bwomu dene nyo genkana weyo emyaka giriena emyaka ejena kati oyana jja no muhabbat ogulingo ogwa devu wadika kati wadde omirawo mberawo olw'ensonga ndi mukyala mukozi olumala okukola nga ngenda nabako nga ndi ekyeggulo nga nebaka engeri gye mba nkooye kale sirina sifuna budde buwankawanka mu ekyo bwoba obudde sibulina kuba ekisooka sikuba ndongo sigenda mu kadongo ka ndi mukyala mulokole kakati bwewasookerako wali tobalaga mukwano gw'oyogerako ekituufu kiri nti omukwano nagubalaga ate ndowooza n'empita wenaalibadde nkoma kati engeri gye baali balina abakyala
abakyala ne babeera nga bantuusaako obulabe bw'amaanyi nnyo. Era y'ensonga lwaki saagala mwami alina mukyala. Wazaalako? Nazaalako. Bwabazaala otya? Abaana nabazaala olw'okuba nti twali twayagalana, bwe twayagalana ne tusiimagana. Naye olw'okuba nti nno munnange baalinga balina abakyala, y'ensonga lwaki omukwano gwaffe gwakomanga makkati. Kati omusajja w'abanga talina mmotoka nga si mugagga naye nga yandyagadde okwewangulira, asaze magezi ki? Osinziira ku mbonaabona gye mbonyeebonyeemu, ate nga saagala kufuna mubeezi gwe ŋŋenda ate kuddamu mulundi mulala. Mba njagala ng'alina ebisaanyizo ebyo byonna bye njagala, bye sijja kutunuulira wa gundi mbyegombe. Njagala ng'alina ettaka kye kisooka, alina amaka, alina omulimu, alina bizineesi. Kugamba byonna byonna bye njogedde byebyo bye njagala. Ate ebintu bakola bikole. Gye nasookera bwe batyo bwe baŋŋamba, naye nawunzika sifunyeemu. Naye kati bwe ŋŋamba nti tunaakola, olwo mba ŋŋenda mu lubu lw'abavubuka. Naye ate nze saagala muvubuka, njagala musajja wa buvunaanyizibwa, kubanga nange ndi mukyala wa buvunaanyizibwa. Era nkulaba. Alina kuba wa myaka emeka? Kale ekyemyaka njagala kuva ku myaka 35 okweyongera waggulu. Naye saagala mwami musiraamu, kuba nze ndi mukyala mulokole. Kati ate tunaakwatagana tutya nze omulokole n'omusiraamu? Kati bw'ataba mulokole? Okuggyako nga gy'oli olina ebisaanyizo bye njagala, toli mulokole naye nga oli mweteefuteefu okulokoka. Kati yo endabika y'omusajja erina kubeera etya? Endabika y'omwami saagala mwami mumpi, ate saagala mwami muwanvu. Saagala mwami mutono nnyo, ate saagala mwami munene nnyo. Ekirala bambi omwami atali siriyasi mu kigambo kya kwekebeza musaayi mbeegayiridde tatawaana kkuba. Ndi mukyala mulungi era nga bw'ondaba nyirira ndabika bulungi. Ndi mukyala mwambazi, ndi dizayina, oba neesibye gomesi kyekyoba. Ndi mukyala mwambazi era ndi dizayina, era omwami anaaba neewangulidde ajja kuba atutte omukyala ow'obuvunaanyizibwa, anaaba awulira nga mukoledde. Akube ku namba z'essimu zino 07131383733, endala 07840535591, endala eri 07940916883. Abanneetaaze awo wabalina okufuna. Kirungi nnyo okubuulira omwagalwa wo naddala ku bintu ebikwatagana n'omukwano, n'amanya ensonga bwe ziba ziyimiridde. Ate kya bulabe nnyo okubeera nti osirikidde ekizibu ng'ekyo muno n'otomubuulira. Kiba kizibu okubeera nti mukinogera eddagala ebintu bisobola okubeera nti bitambula bulungi. Mpozzi bane buli muntu abaako ne kyayagala, ate bye twagala bye bitusobozesa okutuuka ku buwanguzi ne ku byetwagala byonna byonna, okubeera nti tutereeza embeera. Apurogulaamu eno ebadde batusooka banaffe abaali ha musodda, bannaffe abo bakola ebyokunywa ebiwoomu
mubye yune bijja bakolera fipuka gaga imanya gage sikana omulundi ogujja mwere bulungi mwera. Obadde olaba abanoonya ku Bukedde TV 1 nga bawagiddwa Harris International Limited. Abakozi bali hamukola fun time ne WhatsApp bannayuganda mwenna abanywa soda waffe tubategeeza nti teri kutaataaganyizibwa mu miwendo.